Atimatu ensonga zeyongedde okwata wansi ne waggulu ez'omukulu Abitex. Essaawa zino nga bwe twabagambyeko nti ensonga zandibanga ziyingiddemu ebyobufuzi, ensonga z'abantu abafiiridde wali ku Freedom City. Era nga we njogerera essaawa zino omukulu ono okusinziira ku looya eyabadde akiyimiriddemu amanyiddwa nga Erias Lukwago, bamuyite Lord Mayor. Atimatu yagenzeeko wali Chindye Magistrates Court okusobola okubanga asechuaringa release yomukulu ono abe musinguzi bamuyite Abitex. Naye ate mwatu olutuseri kooti emwongeddeyo mukomera paka nga 10 omwezi guno ogwa January, era nga mu mbeera eyo awe bagenda ofunira ate we bagenda okusobola okubanga bayinza okumuwa ku beiro aveyo mu komera. Nagamba era bamutaddeko kye bayita 9 counts. Emisango gino mwe muli rash or negligence, act of occasioning death of 9 people in a stampede at Freedom City Mall. Era nga kigambibwa n'okuba nti omisango emirala nti baggalawo ziwankaki oba zigeeti ez'ekifo kino ne balekawo geeti emu, mukulekawo geeti emu yokka ng'ate tesobola ku accommodatinga abantu abasoba mu 200. Ndowooza owulira ensonga zino ate oyinza okwebuuza manager oba atwala ekifo kino ye ali ludda wa mu nsonga zino, lwaki promoter gwe bakwata ate nga waliwo bannyini kifo kino? Basikali abaaliwo bonna, abantu bonna abali mu services baaliwo bayitirivu. Promoter ye ategeka kintu kye n'ayita abayimbi ye nadde bali, naye ate nnyini kifo ye nga tebannamusamoninga. Bintu biwanvu, ansa nyingi nnyo, naye ng'ate manya ebibuuzo bingi nga naye ansa tuzinoonya tetuzitegeera, naye nga ensonga eri nti ate mwato teweerabira omukulu oyo, omukulu seeka eyewaddeyo kubanga ayamba abantu, seeka oyo ajja kubanga akutuusaako ensonga zonna eziganye, ajja kuba azikukwasaganyiza. Seeka oyo tomwerabira okumukonako, enamba weziri awo osobola okubanga oyogerako naye ku WhatsApp, noba ng'ate omunnyonnyola ki ekigenda maaso. Naye nga n'abantu baffe mwenna gye musinziira tubagamba muli big nnyo, era mwe bali kubanga ate ku mukutu kwe muli PROJOURN Media, liking, commenting, era subscribing. Wenna atawanizibwa amagini emirimu gy'agaana ekyeyo kikalubye, saako oyagala agenda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso. Kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka w'olina okubeera ng'otuuka. Mukubire ku nnamba y'essimu erizzi 7798 9 mu era ng'osobola okubeera ng'omufuna ne mukutu gwo ogwa WhatsApp. Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa atagenda kubeera ng'akuyiwa.